My Sunday take home is the Lord will defend his word. Nga mukama bwe yasuubiza ennyumba ya Dawudi nti tewali baawo abula kutuula ku Nnamulondo ya Yuda paka ku Yesu. No matter what the Lord says to you, chonna Katonda kye yakugamba, the Lord will defend his word. Chonna kye yakusuubiza, even as we are coming to the end of the year, ebisomoza bibadde bingi, oyinza okubadde tonnabiraba Katonda byakusuubiza. Naye the truth is, waabanga Katonda ye yakyogera, ajja kukirabirira, kubanga Katonda talimba, si mwana wa muntu okulimba newankubadde okwekyusa. He will defend that word and it will come to pass in Jesus' mighty name. I mentioned Chagambi ti embeera bwebe kute osobola osaba mukama n'ekutawa nze ene badde nnamu obuzibu nze wansabye gunasikula mundu gwa kusooka naye nyumiddwa ate ntegedde ekigambo kya mukama Katonda nze nti Katonda yampita atamanyi era alina obusobozi agenda kumpanguza. Just have to be calm. Mbere mukakamu sinsonga mbere akije mpitamu sinsonga kyeki nsomoza guli mukabuka Katonda wali era yinza kuna embeera yonna gye tuyitamu mukama agenda kutugusa mukama agenda kubeera naffe tegenda kubeerera embeera gye tuyitamu ngaffe abantu abakkiriza Kristo ebanga empewo ebanga omuyaga ogubaguze neera gumala ne gukola ki ne gugenda so nze ayogedde n'obulamu bwange kubanga eyo gye tukolera muba n'emiyaga wano na wali neera eno enjiri enziziza mu nyamaanyi era nsuubira nti nno ngenda kubeera muwanguzi tusaanidde kutya embeera yonna yonna gye tuyitamu oba gye mpitamu tusaanidde kukisa kubanga Katonda waali nesigwa era agenda kikolako n'olwekyo okuba omugumu n'okusaba Katonda tusobole okulaba nga bisibwawo bulungi.